Kino kye kyalo Kabonge Bira ekisangibwa mu ggombolola y'ebusukuma mu disitulikiti wa Kisoo. Deota TV, kamutugire. Ssentebe w'ekyalo kino Migambe Patrick avudde mu mbeera n'agobya maama mutabani we ku kyalo nga bamulumiriza nti abadde efuddemu mu kuganzanga ebisolo. Ebisolo by'abadde asinga okuganza mulimu embuzi, embizzi, ente, enkoko n'endiga nga kw'oteeka n'ebirala. Era okusinza ku batuuze bagamba nti ono abadde asooka kubirijja migwa olwo n'atandika okubisobyako. Tosobola kwegomba nti ng'ate abakyala bwebali nze kye nnyinza okugamba. Nda okutuuka ku mbuzi ng'agisibye amagulu entudde era ng'egikozesezza ng'agikozesezza. Wakolawo ki? Namunoonya n'adduka n'ambula oluvannyuma ne bamukwatira eyo ku kisaawe. Ogenze n'oggyamu empale? Ate ng'olabye esimanye nti yeezingirira ate kitegeeza kujjamu mpala otegeera bulungi. Okusinziira ku batuuze omuvubuka ono yasooka kukwata omu ku bannyina wabula maama waabwe nti yakitwalanga kikulu ng'alowooza nti sitaani yamutembye ku jjoba wabula gye biggweredde nga buli kitundu ekikazi ekimusala mu maaso kimukwasa mabbabbanyi. N'ayogera ye mwennyini embuzi nga bw'abadde ng'agikozesa bulijjo buli lwadde ng'agisanga ku ttale ng'agikozesa. Kyekimukwasa ente? Kwata omukazi afazaali. Batuuze basooka kumuloopera omulenzi ono kagw'ensonyi wabula n'asooka bikwata mpola mpola obutasooka kubipapira. Nganze omukulembeze sangwa mangu kusalawo olw'abantu abamu ababeenoonyeza eryato. Batubulidde nti ebbanga lyonna azze akozesa ebisolo n'olwaliro bwe lubadde nga era ono akwatiddwa lubona ng'ali ku nti ya muliraanwa ku kyalo agyeberese. Bugembe Shamiru nga yagwikirizza mwana mulenzi ono ng'ali ku nti eberese atubulidde bw'ati. Kati nali ngenda okusimbuliza ente n'esanga omulenzi ku nte yaffe. Shamiru agamba nti walabye mwana mulenzi ono nga eberese ku nte waggulu n'asooka musa akasiriso alabye ddala ekigenda mu maaso era omulenzi olutebuse Shamiru n'afubutuka emisinde. Waayitawo ngeda kikagata n'omuntu waayokolaki n'akolaki n'adduka kati ne tumunoonya ewaabwe ne tumufuna. Atubulidde nti omulenzi ono naye akyogera lunye ng'omusezi agula essowaani nti eno yakulirako bantu bange nga bw'azze akozesa ebisolo ebyo ebiti eby'enjawulo. Abamu ku bantu betwogeddeko nabo ku kyalo bagamba nti abaana baabwe babakuuma butiribiri era nti emitima tegibabeeramu bwe bati bannadda okuva gye babatumye. Abantu kati abasinga kuno ku kyalo bayiga okukuuma abaana baabwe tekukyaliko nnyo baana bawala baleereeta bayiga obbakuuma. Kino bakitadde ku bazadde bakuza abaana baabwe mu ngeri okubatiitiibya n'obubinja obukolebwa abavubuka ku byalo bano babuvumiridde nti kuba bulimu emize mingi. Kulirwa okuza omwana ng'omwagala nnyo nga tuyagala bamugambeko bw'akula akufuukira ekizibu. Abazadde oyinza okugamba nti biri lungi emirundi ebiri nti waliwo oyinza okuwolereza omuzadde ng'olaba nti mu butuufu afaayo ku mwana we n'ogamba nti yazaala mubiri teyazaala mwoyo. Ssentebe w'ekyalo kino Migambe Patrick agambye nti basazeewo kaggwa nsonyi ono bamugobe ku kyalo nga wabula ono omwana mujja na nnyina nga bakwaliriza maama we amuze wa kitaawe gy'amuzaala anti azaale kibi akiwongerera. Gwe baleese ng'akikkiriza nti yakikoze. Mwasazeewo muti? Ffengaffe twasazeewo nnyina w'omwana kuba eno abadde bukojja ne tumugamba osanga ayina ekitali kituufu ne tusalawo ne tumugobesa ku kyalo nga tutidde okuba ng'akyetaba n'abaana baffe. Mukazi zza ategeeza nti ddala kituufu abadde agyebereseeko wabula bamubuuza by'akozesa ku mutwe gwe agambye nti anywa ekyokunywa ekimanyiddwa nga sabula ng'oboolyawo kye kimutuusiza ku kino. Obbirira okozesa enjaga onywa ki? Onywa sabula. Ssentebe anenyeza abazadde abanyumya akaboozi ak'ekikulu ng'oluusi abaana bawulira lwagadde okwogerako ne bazadde b'omwana ono wabula tekisobose kubanga tugezaako okubanoonya ne batubula oluvannyuma ne kitegeera nti batwekwese bwekwese.